Wandise. Jebale ko Dorini. Sebe naye jebale ko. Bigenda bitya Dorini. Mpazi mwe. Fe tuli eno tuyiya. Kakati Dorini. Sebe. Waliwo munange omusajja ampadde namba yo. Nangamba nti akwagala nnyo. Nanga nti Dorini oyo mwagala nnyo. Dorini oyina omwami. Oyina omwami. Bamuyite batya omwami oyo? Amanya g'omwami oyo yani kubanga waliwo omwami ampadde namba yo wano nze ndi ku radio NBS program gyenkola bayita Sunday Guide. Abaagalana waliwo omwami ampadde namba yo. Waliwo omwami ampadde namba yo. Nanga nti Dorini ayogere ku linnya lyange. Manye nti andowoozaako buli kaseera. Omwami kwali ku layini mukwana awulira. Omwami kwali ku layini awulira. Agadde alabe obadde ddala omufiiringa buli kaseera. Omwami obalani omubulira erinnya. Omwagalwa wo tomumanyi, mwagalwa wo yampadde namba. Mwagalo wange mmanyi namuyita Nsubuga. Wangi nyabo? Namuyita Nsubuga. Omwagalwa bamuyita Nsubuga. Kirabika Nsubuga omwagala nnyo. Mwagala nnyo Nsubuga oyo. Era omulowoozaako nnyo Nsubuga oyo. Eka Nsubuga omulowoozaako nnyo Nsubuga. Kakati wangi soko osigale ku layini. Mala okukyusa layini zino kubanga okusooka okukyusa layini zino waliwo ekisitategeera bulungi. Nsubuga agambe nti mwami we agambe mwami we ye Nsubuga awulira mwagala nnyo. Genda mu maaso maama. Maama genda mu maaso nnyabo. Nsubuga Nsubuga mwagala nnyo. Omwagala nnyo. Byankolera gyebiri. Kale yogerako n'omwami ono baye Nsubuga tulabe. Hello. Hello Sebo. Mukulu Lubowa. Genda mu maaso wuuyo omukyala. Hello. Wangi. Mama wakyonkola ekintu ekyo toyogedde mannya ga musajja mulala nakabeera naye wiiki biri mazima ddala buli kimu kyobadde onsaba nga neewayo nga nkikuwa nga neekubira essimu ojja n'essaawa zino oyogedde mannya ga musajja mulala nga twakwegatte mu wiiki era eyaggwa twegattiddemu Kati twakagala n'ogenze no ku mpewo. Anti mu mukwano nze mbadde nkwagala ne kati mbaira mbadde neewaddeyo bizinesi nga gye waŋŋambye ngenda gikolera buli kimu nga ngenda kikolola naye kati golooza ozitowa kilo mmeka maama okola obwenzi ku basajja bwoti abakazi mwabaaki ogendera ddala ku mpewo bakuwe n'omukyala gw'oyagala. Maze naawe ennaku eziwera n'essaawa zino ŋŋamba mukazi mulala bulijjo ŋŋamba onjagala naye nga ŋŋamba nkwagala ng'era gwe omukazi gwe nsoose okuggwa naawe mulaavu ne mazima ddala omazeemu amaanyi sente zange mbadde nziyina nga kyewaŋŋambye ngenda kituukiriza oli mukazi mulungi naye oli mukazi mwenzi ne lwaki mukola bwe muti oyagala kulwala birwadde abakazi lwaki temwekusa oli mukazi mulungi nkimanyi kati ogenda kwagala abasajja bameka mu nsi eno abasajja nga bangi yoyo gwenjagala kati nze waŋŋambira ki nti onjagala kati oyagala twenoonye nkulageko mbadde nkwagalako ssente meka
mbadde nkwagalako ssente ze mbadde njagala naye nga nsibuga gwe njagala. Ozimazeewo? Ate kati nze nkugambye mbadde nkwagalako ssente tesina kye nkwagaza. Era toddamu nakuba ku ssimu yange gyesonyiwe kubanga ojja kundeetera oli omusajja mbadde nkutaddemu maama kuba nze mbadde nkwagala mukwano. Mbadde nkwagala ngera tuli mu nteekateeka kukola bisinga mu nsi tubeera maama ne taata. Miliyoni sikwagala tonneesibaako sikwagala nze njagala nsubuga gwe mbadde nkwagalako ssente. Yalyamu ssente ayinza okuba nga mweza nziba mukwano nezije wa mukulu lubo wantaase era kyebalaba ndi kumpewo ssaawa zino naye kyonkoze kati tugenda kwenoonya njagala ombulire kilo zozitowa okitegedde. Esente zo sizirinaako buzibu naye omukwano n'obudde bwommalidde okitegedde mukwano nze sente sirina buzibu neze omutima gwange ogulese mu ttaka mu kitosi kiri ekikambwe ogumenye kuba nze mbadde nkwagala kati ate gwe ŋŋamba nkwesibako naye nga gwe obyerabidde gye lyava nti waŋŋamba onjagala ng'era onfukaamirira buli kimu ne bye tukoze byonna byonna omanyi gye byava n'essaawa zino we tuli era obadde mukazi wampisa nga nkwagala n'essaawa zino ŋŋamba oyagala mukazi musajja mulala kyetegeeza oli mwezi. Esente zo tezinnuma zetulidde zonna nezolowooza sente zetulidde nnyingi zinnuma naye nze mukwano gwondese gulese mu ttaka kati simanyi mukwano gwange. Nina gwe njagala kuba tonneesibaako era okuva n'olwali toddamu kuba ku ssimu yange. Naye kati golowooza ozitowa kiro mmeka abasajja bonna onaabamalayo bye tubadde twogera byonna obyerabidde obudde ku mulamwa. Simanyi na musajja gw'oyagala kati oyagala nkukolera eki ze sente tezinnuma nzolowooza sente ezirina mbuzi ezinnuma ze tubadde tulya naawe nze mukwano gwe njagala. Nze sikwagala atleast ngenda kufa naawe mukwano kuba nze gwe mukwano gwe gumundi gwa gusoose okugwa mu mukwano ebiri serious kuba mbadde musajja nga ndi wakaadi nnyo nga nkola nnyo ng'ebyabakazi sibiriiko naye kati obudde bwenfunye nenkwagala ate gwe n'onsuulawo bw'olaba ekyo kiba kinyuma. Sente tulidde nnyingi zikola bizinesi y'obulungi ze tubadde tuli era tubadde tuli mu nteekateeka tukole bizinesi n'essaawa zino ŋŋamba nti tonjagala oyagala musajja mulala oyo muyagala ki mukazi gwe kikyo oyo musajja yakuwaaki. Ati nze tobiŋŋamba nze ŋŋenda negooza ozitowa kiro mmeka mu bulamu wozitowa kikiro eziwera ekikumi. Kyogamba omukazi oyagala mulemerako paka. Mukulu lubo wagenda kufa n'omukazi oyo bye tubadde twogera abimanyi okuva we byatandika paka ne we tuli ssaawa zino okujja ku leediyo sikubadde kwagala kwange. Mbadde n'omukazi nga ndaba tulya naye ssente nnyingi ne ŋŋamba omukazi ono engeri gye mubalako ebingi kanzije ku leediyo kuno tulabike nga twogera. Omukazi owa wiiki ebbiri bumenyi mutima mukulu lubo simanyi kyakukola. Omukazi owa wiiki bbiri ofaaki n'ensi ate nga tubadde tweyagala bulungi nnyo nga we muyitira wajja kuba tubadde sinnamuteeka wange n'ennaku ssanu mwebaseeko n'ennaku ssatu. mukama wange nja kuddamu kubiri maama kayitidde ako nja kuddamu bakubiri kayitidde.